Ministro Mbezo wibi ula msalo upendi atongoze chizime chabalu wade ya baina kawuka kareta siri mbizinga EBS mgombo la ye mgoye Special to official commission list mgoye at Echizimbe kino kibalirwa mu bukade 1986 nga kyabaweereddwa ekitongole kya Uganda Cares ekyesowoddeyo okuyambako mu kulwanyisa siriimu. Ekizimbe kiri wano abasawo gye bafuna nti wajjawo abalwadde n'alemererwa bakitajye mu woofiisi ng'omukyala aneereddwa okuzaala naye nga tetulina magezi ga kumuddusa kumutwala kalangala. Kimanyiddwa nti obulwadde buno butawanyinya abavubi olw'abakyala abatono abaliyo. So tujja kufumanya okulaba nti kalangala efuna eddwaliro lyalyo abasawo babeerewo na zino gombolola ezitalina ddwaliro kati nga wano wetuli mu Goye tebalina ddwaliro bulungi. Tujja kufumanya okulaba nti tubazimbira malwaliro n'abasawo babeerewo. Yakulira ebyobulamu mu Kalangala Dr. Hillary Bitakalamire alaje ne minisita okubafunira amayumba g'abasawo n'okubazimbira waadi endala kuba amalwaliro agamu osanga omukazi azadde ng'ali omu n'abasajja mu waadi emu ekintu kye yayise ekyobulabe. For example, wano wetuli mukoye health center 3 is health center 3 naye munne ensi yebalina yebibiri bakoleramu yokka Uganda Cares yajja mu twafuna omukago nayo mu 2015 netutandika okukolegana bulungi ennyo. Kati bagenda mu mwaka kumule ekitundu nga tuli nabo. Ye ssente birugolobi asabye gavumenti okubateera minisita akola ku nsonga z'omubizinga kubanga okuva e Kalangala district headquarters ogenda e Mazinga wetaaga lita 3.5 tobirina mu Kalangala tukkiriza nti thing is believing olabye health centers gye tuyita health centers siri bwefaanana era naabwe okikkiriza nti tokyogera bigambo nti health centers ne mpulidde mtidde Dr. Omusawo bwagambye agala agifuleerese center 4 naye nga nekusa tinnatuuka kigula omusaayi okusobola okuyamba abo bonna abakebereddwa okumanya bwe bayimiridde ku nsonga z'akawuka akaleeta mukenenya. Ssentebe w'ekibiina kino Ssenyonga Edward asiimye engeri abatuuze gye bajjumbidde era n'abakubiriza okwekebeza ng'akawuka akaleeta mukenenya. Tulowoozezza nnyo Mwaya kenja ulogagamba, mwaya msaayi. Kusala uo, nakuwa fene mkujiko vyo kuronchi ngechi vina chafu. Tegeke, awa msaayi. Nga emirimu jacho jechikola. Chikola emirimu jawa na chewa. Okugeza, nga guna omulimu gotukoze olwaleero okugaba omusaayi. N'okubeera nti tukebera abantu obulwadde bwa siriimu. Kajibitwa hika kilonde. Ne Joseph Setimba wakusakidde gure ino Club Kede TV.